Yali tulabira ebiwomesa emala gwe mukka gwe tusanga babadde batuzinaffe abakyala. Nabagamba muyige bwe basika omukka. Omukka ogwo senga obeera ogussa nga bakuzina naddala ng'ogussiza awali omwami ku kutu kwe guleetera okuwoomesa emmana. Omukka gusenga ogussiza ku mwami ne bwoguba gumukoonako. Okitegeera naawe ogugenda omukka guno gukuyambako okuva mu nsi eno ne gugenda mu nsi y'okwezina. So omukka ogwo gwe tussa abakyala nga babadde batuzina guleetera okuwoomesa emmana. So n'olwekyo bw'oba tokamanyako akakojo kayige omwami waawe waakuteekamu omukira. Beera nga omukka guno gufulumye gukoone gubeere nga gukoona ku mwami kubanga katugeze mwe bamukola missionary eyo style omwami akuba wano waati kati omwami waaba akuli wano waati naawe kyusa obeere nga omusizaako omukka ogwo omukka ogwo ng'ogumusizaako ng'ogumusizaako ng'akuzina gugenda kuwoomesa emmana. Ekirala ekiwoomesa emmana ye mmana nga mbisi. Omukyala omwami okuwoomerwa emmana yo oba gw'omwami okuwoomerwa emmana erina okuba nga mbisi. N'olwekyo abakyala tufube okubeera n'amazzi nga babadde batuzina. Ebintu ebibuza amazzi nabibagamba ziba feelings ebiseera ebisinga oba n'engeri omusajja ajja approachinzeemu naye fuba okulaba nga weetetenkanya obe n'amazzi omwami asobole okuwoomerwa ki okuwoomerwa emmana yo oba naawe omwami fuba okulaba ng'omukyala oyo alina amazzi obukodyo bw'osobola okukola omwami omukyalawo n'aba n'amazzi ng'ogenda omuzina obwo nabo nabubawa weebuli awo. So n'olwekyo ebintu ebisingira ddala okuwoomesa emmana ye kubeera nga mbisi ng'eseerera. Ekintu ekyokubiri ekireetera omwami okuwoomerwa emmana kwe kubeera ng'omukyala akyusa ku kiwato nga badde bamuzina. Okitegeera? So abakyala tufube okukyusa okunyeenyaako ku kiwato oba okukyusaako ku kiwato ng'omwami abadde akuzina. Nabagamba nti ekintu kino eky'okukyusa ekiwato kikuleetera ng'omukyala okubeera ne feeling buli w'ositulamu bw'oti kireetera omwami okubeera nga akutuuka kubanga ng'ositulamu emmala n'ogiwanika waggulu then n'ogissa kiyambako omukyala guno okubeera nga gukoona waggulu ne wansi emmana yo n'ewooma. Then ekintu ekirala ekireetera emmana okuwooma kwe kubeera nti omukyala amanyi okusikinako. Omukyala bwe baba bakuzina olina okuba nga omanyi okusikinako ng'abadde bakuzina oba okuleeta ku sawundi yonna gy'olya gy'oyagala ng'omwami abadde akuzina ne muteezina nga mukola ki nga musirise. Okusikina oba okwogera nga mwezina kiyambako mwembi okubeera nga temusirise kubanga biti mu buliri. So n'olwekyo omukyala alina yenna okuwooma emmala alina okubeera nga amanyi okukolako ku maloboozi at least akuzine ng'omuyita oba ngo nabagamba waliwo ebigambo bye tuboogera ng'omwami abadde akuzina ne bimuleetera okucamuka. Nabawa okugeza nti yiyo mugizine nti njagala emmana yange ebe yiyo oba munange ogizimye bulungi oba nzinaako mu nsonda nzinaako. Ebigambo ebyo by'oyogera ebyo bireetera omwami okucamuka okitegeera nga badde akuzina kati bibeera bireetera emmana y'okuwooma kubanga waacamuka agizina non-stop so ajja kugamba emmana yabadde ewooma. So abakyala tuyiga okwogera nga batuzina oba tuyiga okusikinako nga badde batuzina. Ensonga endala ereetera omukyala okubeera nga awooma nga bamuzina omukyala yiga okuyita amazzi
nga badde bakuzina okuyita amazzi njaleeta vidiyo eya omumaaso naye omukyala yiga we bayita amazzi ate n'omwami okuleetera emmana yange okuwooma yiga okwasira ng'obadde omuzina okwasira kyekiringanga okutega omutego gw'eki gw'ensolo n'oyasira nti n'oyita iyo like so n'abaami woba oyagala mpoma emmana yiga okwasira okitegeera oŋŋambe naawe obugambo okugeza nti mpa ku mazzi nange neziramu tigaago ne bwe gaba tegaliiwo gajja kubanga ebiseera ebisinga bwe tubeera twezina ekintu ekikuli mu bwongo kyekikola wansi ekiri mu bwongo obwo kyekireetera okuwoomesa okwezina katugeze babadde banzina nenneeteekamu mu mutwe owooma okitegeera era ogenda owulira ng'omusajja awooma kubanga n'omwami ekikuli mu bwongo obwo kyekikola mu kwezina kyova olaba nti ebiseera ebisinga wemugenda okwezina nga omusajja tali ku mulamwa ng'alina birala byalowooza tasobola woomerwa mmana oba n'oluzitayima n'omukyala woba beera bagenda okuzina nga ekizinibwa tekiri ku bwongo togenda kuwoomerwa kwezina kyekyo kye nabagamba nti omusajja waakuteekamu omukira genda mu nsi y'okwezina oveewo wano genda kyekyo kye nali ntegeeza nti waakuyingira twala ebirowoozo tikati banzina okitegeera ojja kulaba nga n'okusikira kujja ng'ovudde wano mu nsi y'okuki mu nsi y'abantu balamu ogende mu nsi y'abasirusiru ekirala ekiwoomesa emmana ng'omwami abadde akuzina kwe kumanya obuyonjo emmana yaffe emmana weebanga nnyonjo ewooma oba obuyonjo bw'omukyala buleetera emmana ye okuwooma kubanga jjukira mu kwezina mulimu obukodyo bungi okugeza ng'omusajja ayinza okugwa embakuli ng'owunya kimuleetera okwesika weyesika feelings ze zifa kitegeezo tugenda kuwooma ggwe already obwongo bwe oba obukyankalanyiza ate nga nakugambye nti obwongo bwe bukola mu kwezina ekintu ekirala ekireetera okuwoomesa emmana y'ensonyi beera nsonyi free ng'omwami akuzina beera free naye oveemu ensonyi ogenda kulaba ng'owooma okitegeera kubanga buli wootaba na nsonyi kigenda kukuyambako omusajja okukuzina ng'oyogera ng'omubuulira ky'owulira munangehani omusinya bulungi njusamu nteekaku wano okitegeera okubanga oba tolina nsonyi tutegeerekese so abakyala twejjemu ensonyi buli woobeera nga tolina nsonyi eri mu kwezina ogenda kuwooma emmana tutegeerekese kubanga lwaki ojja kusobola okukola ebintu ebiri crazy kubanga oba tokola ki kubanga oba tolina nsonyi nga bakuzina so kigenda kuviirako okubeera nga emmana yewooma tutegeerekese ekintu ekisembayo ekiwoomesa emmana nga badde bakuzina kwe kumanya we bakwata ku musajja ng'akuzina newe bayina okumukwata nti buli woobeera ngu nabagamba wootambuza emikono gino nga bakuzina omwami n'omukwatako nga wakuzina n'omukwatako omutwe kiwoomesa emmana kikyamula omwami n'agenda mu maaso ng'akuzina kubanga gyokoma okukuzina akabanga nga kaweerako gyokoma okuwoomerwa siwekiri kubanga emmana nayo ebanga mubisi nti bwe baba batandika okulinnya ebeera tenaleeta mazzi tenakaaba naye wejje bakomugenda nga balinnya omubisi nayo ekyamuka
neleta omubisi, neleta ebigambo munda papa, neleta, okitegeera. So, abakyala, tuyige enkwata ku y'omwami nga badde akola ki, nga badde akuzina, ebifo by'olina okumukwatako, nga badde akuzina, n'ebyotalina mukwatako, kubanga waliwo ebifo ebikyamula omwami. Gada kuzina ngomukwatakwatako. Ne wabeerawo ebifo ebireetera omwami obutamala mangu ng'obadde obikutema. Ate ne wabeerawo ebimusuula mu bwangu. Oba okitegedde? Kati manya ebifo ki by'olina okukwatamu n'engeri gy'olina okumukwatako obugalo. Tutegeere kisa bulungi. Musiba bulungi, musiba bulungi, musubscribing, mulikinge.